abayivu mutera okutuleetera obuzibu. Nosanga omusajja nga profesa mulamba mulungi nnyo, yategeera ebyenjigiriza, amanyi omugaso gw'enjigiriza, asomye, alina omulimu, ono dokita mulamba, ono inginiya mulamba, inginiya n'awasa omukyala nga dokita. Bonna n'olabanga amagezi gabeesera betwalisuubidde okutuzaalira abaana abalungi, kubanga DNA nga y'amaanyi, bombi balungi bayivu, bombi amagezi gaabwe galabika nti ono yasoma, ono asoma era akola bino bitegereka, naye amagezi gaabwe bagasibira mu baana babiri oba omu. Nze Sekkadde wa P5 second term nenkulumula ebyana mama nizaala ebyana 13 nga simanyi na mugaso gwa kusoma, simanyi na kubikookinga ne kooki ze bigenda okusoma simanyi, ninzijuza abaana besisobola. Sajja nga mugezi nazaala abaana babiri. Fe abatali bagezi ntuzaala abaana 8, 10, 20. Era nga boolaba nti abeesobola nibagaana okukola polygamy, abasobola okulabirira abakyala. Bambi abakyala ne basanga obuzibu ne batuuka n'okuwasa. Mwe isho ete mugitunuulira ng'entono, abakyala batuuka ne ku ddaala yanoonya akavubuka akawase. Abakyala watuukiroga nti yawasa akavubuka, wallahi aba yabulwa omuntu ategerekeka amuwasa. Muli mukitwalanga light. No, tiwali mukyala yali agadde kuwasa muvubuka. Buli mukyala yali agadde, kubanga bajja ne bawasa obuvubuka katasobola na kwanyulwa mu bantu nti oyo baze nga bakalabanga lasiboni we. Naye ekyo kyonna kiba kitegeeza nti abuliddwa genuine man amuwasa. Kwana yagala okubeera na presentibwa ndi mukyala, ono mukyala wange, naye ng'asobola ogamba mu bantu nti oyo baze, kubanga waliwo omusajja gw'oyanjula nga teweetaaga kwebwalabwala nti oyo nno tomulabiraawo naye yebaze. Kweganga tosooka kwewozaako. Waliwo omusajja gw'otasooka kwewozaako, ng'era naffe tetwagala kuwasa bakyala okalabiraawo nno ye mukyala wange oyo mulinamu ekyama. Kulwaki ebyo byonna obitottola? Kubanga embeera ye tepresentingibwa mu baki mu bantu. Nosooka n'oleeta omukaddima n'oleeta introduction ezimu bankinga. Kati n'abakyala tola nti bawasa n'obuvubuka namusibira eka abeereeyo, tasobola nakutambula naye, tasobola kumulaga mu bantu nti oyebaze. Naye abakyala batuuka okubikola ebyo byonna bambi nga babuliddwa. Teri yali agadde kubeerawo nti yatawaane kuwasa kavubuka, kubanga n'okuwangaala tibuwangaala. Obuvubuka kaakagenzeeyo kubba, bwe kamusanga mugezi nnyo nikatamubba nga kavaayo, kubanga ejja katwala, oba bwe kamubba ne kamala ozifuna era nga kavaayo. One of two, either bwe kazifuna nga kavaayo, bwe zikabula era nga kavaayo. Eti n'omukazi tayagala kubeeramu ebyo nti akyusa busajja, yali agadde afune genuine man amuwasa n'abeerawo nti amulina. Akati bwe tubeera nga tutunula mu mbeera ezo, twali agadde bwe mbeera nga nnyina abaana 3 oba bana abawala, omu afune omusajja, abalala 3 tebafuna. Mundeetere omukyala ayinza okwanukula ekintu ekyo. Mutuweeyo omukyala atubuulire, kubanga ffe tetuli bakyala. Bo bayinza okuba nga ffe tuli beetegefu, abalala basigale nga tebalina, azilonga nga nze nnyina. Mumpeeyo omukyala omu. Aleikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajati olina abaana bameka? Okay. Kakati Allah senga abafuula bana nga bonna bawala, omu n'afuna omukyala omwami, 3 ne babulirwa ddala, obeera happy? Kakati kimanye nti n'abakyala abaali agadde okufumbirwa balo bali 3 nabo baana b'abantu. Kati bwe weefunza balo n'oga nti asigale naawe wekka, oba osse chances z'abakyala abalala 3. Please my dear, bwe tuba tusomesa siri kuggwe nga physically, wabula ndeeta kifaananyi ekiri mu nsi.
sikumanyi nti oba ova mu famire eriwa sikumanyi wabula nze kyenjagala katoga nti senga tunagamba nti tukole monogame kiba kitegeeza nti worldwide wasigaddeyo ati nze olwaleero abakyala bennyina senga mbeera n'omukitegeeza nti abo babeere nga tebalina kati nabo baana b'abantu kyentegeeza kati omukyala omu bwanneefunza kiba kitegeeza nti senga ne maama eyasooka ewaka yeefunza taata nze naalibadde sizaalibwa